kasine twenyekula omusajja Apollo Mukama yinga tusomoze yategere okuyitibwa kwe. Okusaba kw'okujjukira St. Apollo Kivebulaya kubadde ku kanisa ya St. Apollo Kivebulaya Nabutitti mu busumba bwe Namulonge mu busaba dinkone bwegayaza nga kulembeddwamu omulabirizi we Namirembe Wilberforce Kityo Luwalira. Luwalira asoose kutongoza ekifo awaziikibwa bazadde ba Apollo Kivebulaya. Bwe tutegeezebbwa era tugenda maaso n'okwongera okumanya byafaayo bingi ddala. Mu kubuulira yennyamidde olwa bannaddiini baagambye nti basusse omulugube nga kati bangi baava dda ku mulamwa gw'okubunyisa enjiri ya Kristu nga kati beenoonyeza byabugagga. Naye omuweereza ono baŋŋamba nti yagamba ennyumba gye baali banula gw'okubeeramu n'abaga nti niye kyennaku n'enkoko zisobola zirungiramu. Atendeza Kivebulaya olw'okwewaayo okubuulira enjiri mu bwesimbu n'avumirira n'abaweereza abasusse okweyagaliza n'obujeemu ensangi zino okuwangula olw'omusaayi n'obujulirwa. Ekyokubiri, waliwo nnyo amaanyi ag'enjawulo g'oyinza okutunuulira ku bantu bano abatukuvu n'abajulirwa. Eyali omukunganya w'olupapula lwa Bukedde asomye ebyafaayo bya Apollo Kivebulaya okukkaatiza obukulu bw'ensonga eno. Yasoma eddiini ssatu, yazaalibwa basamize nnyo eddiini ey'ekinnansi. Abasiraamu bwe bajja n'asoma nnyo obusiraamu. Emikolo gyetabiddwako ab'ekkanisa ezabbulwamu St. Apollo Kivebulaya okuva mu bitundu eby'enjawulo nga banjudde n'enteekateeka ez'okufuula ekifo kino eky'obulambuzi. Baba famire ya St. Apollo Kivebulaya nga bakulembeddwa mu ssaalongo lwa Rafael Lugolobi basimye ekkanisa ya Uganda olw'okutongoza ekijjukizo awaziikibwa bajjajjaabwe ababazimbira omusingi omugumu mu kukkiriza ne beeyama nabo okutwala omulimu guno mu maaso. Bwe butaka bwabwe, ekyalo kino kyaffe ab'envuma era nga tukyaliko era ab'envuma bakoleredde ekkanisa. Ate omulabirizi wa Central Buganda Michael Bowa asabye abantu bonna okumujagulizaako nga yeebaza Katonda olw'emyaka 32 mu bufumbo ne mukyala we Jennifer Bowa n'emyaka 6 gye yakamala mu buweereza ng'omulabirizi. Abadde mu lukiiko kkanisa ya St. John's Kasaka mu lukiiko oluteeka omukolo nga lwetabyemu abaweereza okuva mu makanisa ag'enjawulo mu bulabirizi, abakulisitaayo, bannabyafuzi okubadde yaliko omubaka wa Gomba mu Palamenti Kalulesengo, meya wa tawuni ye Kanoni Kyajja Joel Innocent Nadrinda ssentebe w'olukiiko olutesitesi n'abatiimu Muhoozi abongedde okusonda ensimbi nga ssenga wadde yakukaddekamu n'asaba abantu okwagaliza abaweereza. Nyimirira wano okwongera okukunga abantu mwenna abajja era tubayita okujjakutwegattako mukwebaza kwa mukadafu omulabirizi. Yajja n'ekirowoozo eky'okuzimbiramu ennyumba ey'okuwumuliramu. Ku lwange olwa abantu abazze obuwagizi obw'enjawulo olw'okuyimirizaawo ensonga eno ey'okwebaza kwa taata Bishop ne maama. Omukolera awamu, kuyambagana ate n'omuntu bwaba avudde mu buweereza balina okulowooza nti abatakyalina mugaso. Emikolo gyakubaawo ku Sande ejja ku kyalo Mpungwe mu ggombolo ekyegonza gyagenda okuzimba amaka ge mwana w'omulira nga Pulezidenti Museveni yasuubira okubeera omugenyi omukulu. Bulungi era twayita omukulembeze w'eggwanga jeno oyo eri Kaguta tuwabulwa Museveni okujja okutubeererawo era ne maama Janet nga twebaza tukakasa olunaku olwo mwana munaagwayo. David Tamale ne Joseph Kinobe bakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV.